Abekitongole kyobwannakyewa ekikola ku ntambula y'obuwangwa okusitula embeera z'abantu n'ebyobukulembeze Kyekedi Foundation kye kimu ku bidduukiridde embaga ya mwenemu nga bakulembeddwa mu Kedi Steven Eric akitwala mu ggwanga aba Kedi Foundation batutte ettuli yaabwe ku kitebe ky'obwa Kyabazinga e Bugembe mu Jinja. Tuli wa kamino yenga tweseminyo Olenda ifono soka chikumba yatuwa. Eno baaniriziddwa omumyuka wa Katuukiro w'okubiri Al-Haji Osman Nol ng'ensimbi obukadde 56 zibakwasiza omumyuka wa Katuukiro ow'ekitiibwa Osman Nol. Ayi ndikwenda kusiima management ne promoters aba Kedi Foundation okuba nti be kifo obuyambi bwaife tulina bwe tuyika tujje tugwanire kusaka ekyo mbeebaziza. Kedi Foundation rede jire mbyafayo obusoga mu Uganda ni enda Uganda. Banera bwadde obwa Kyabazinga sikale ziwerako okuva ku primary secondary okutuuka ku university. Oweekitiibwa Osman yasiimye aba Kedi Foundation olw'ettuli bawaddeyo era n'abasiima olw'okuyitwala embuga. Ndikwenda kutwala omukisa guno okwanulira obusoka eitu Kedi Foundation gye beetiise. Cheke eyo gye muboine eyoddoola yomutwamulala n'ekitundu sente d'Amerika sente daife da Uganda n'obukaire 5 n'obukaaga. Engeri gyali kwakufuna omukali aswe n'atudde ddala akitundu kwawo ateekeremu mukono oku n'atuba bwaisu aba n'omama waisu so kyobona tutwizira anongo Kedi Foundation kubanga Kedi Foundation twenyumiriza omukalikya twenyumiriza omuli obuwangwa baba waife ise bantu okutufunira enaife tubeere tumuyisinga omukwano gwa maama nga busoga era olwatugwire mu maiso ensonga eyo nga Kedi Foundation twakoma nti obukulu bw'ensonga eno kuba omuntu ne bwoba mugaiga ne bwoba akyayinga wazira mukazi wabaawo kagapo akaliwo. Ono asiimye ne sikale ziboereddwa era n'asaba ekitongole kino okwongera okukwasizaako obwa Kyabazinga ne mu nteekateeka endala ez'enjawulo. Ensi yekutambulira mu biseera bino tulina challenges kamala ng'eiwanga ng'obusoga ng'eiwanga ne Africa n'ensi yonna. So bw'ofuna foundation ng'eno ya Kedi tutuusa okusiima kwaife olw'emirimu emirungi gye muli ekola. Tulina girl child education programs, twaba n'eby'agriculture, twaba n'eby'empurizaganya n'ebintu bingi. So ndakusaba management nga mbita mu director owa Kedi Foundation. Oweekitiibwa Osman agamba nti enteekateeka z'embaga ey'okubeerawo ng'ennaku z'omwezi 18 omwezi guno zitambula bulungi era agamba nti bakuwembalirira ssente n'ebintu byonna ebiweereddwayo olw'omukolo guno. Era buli kye tulikola kiri ku time era tusuubiza abasoga era tweyama nti twedda kubatuusaako embaga gye mwidde okwenyumiikirizaamu ng'ennaku 18 omwezi guno gwa November. The chairman organizing committee will introduce and inform the Abasoga and Uganda at large how much money has been collected. At the same time, you'll also extend appreciation to all the individuals, companies, organizations who have contributed to the royal wedding.